Ssemuguta gwa Mbogo gwalema abawadi n'abambadi. Abasese bagamba nti koolya enkya kwogwa nako. Bassebo ne bannyabo mwebalenga okuntegera entanyeenya wamma ddala n'embaluula mu mpya z'ababaza ezitoosa bakyaze mu ngeri yawuliriza omubaluuzi amannyo gajjako ebikalu. Nga bulijjo nsowoddeyo obwenyinga enkandaggo tutandike ate okudda mu lwazisa nama. Kanoonya Juma nga bulijjo omusomesa ow'ekyasa ku mutimbagano gwe wenna ayagala okungoberera oyita kasaraba 256 751 47 tukyatunuulira emiti egijja gisaanawo mu Buganda naye nga gyasibukako ebyalo ebitali bimu. Guno omuti gwendiko abasalamala bangudde dda mu buufu era bagamba nti ono omusajja munoonyereza muti muwanvu nga woogulengera guugulye eri ndowooza olengera amasanso. Emiti gino gisigadde mitono nnyo mu Buganda naye nga gwe muti oguyitibwa Omutakala. Omuti guno oguyitibwa Omutakala mbadde ndudde ebbanga nga ngunoonya naye nguguddeko. Omuti guno oguyitibwa Omutakala munnange gwe gwavaako ekyalo kiri mu Ssinga eyo kye bayita Katakala. Kwaliko akati bwe kati nga kayitibwa Akatakala. Kakati abantu bagambanga nti ffe tubeera wali ku Katakala oba wali ewali akati Akatakala. Era waliwo ne mukwano gwange asibukira ddala ku kaalaako akayitibwa Katakala naye nga gwe guno omuti oguyitibwa Omutakala. Gisigadde mitono nnyo mu Buganda y'ensonga lwaki munnange era osobola okugulengerako gwaligamba nti wadde gyasaanawo guugwo gubeera muwanvu nga woogulaba ogwo gwe guyitibwa Omutakala.